bannaffe mwenna abatugoberera ku mukutu gwaffe Uganda ey'enkya mbalamusiza nnyo era nate mbebaza gyonna emirimu gye mukoze mbakulisa omwaka era mbaagaliza ne guli ogujja gubeere gwa ssanyu na mirembe weewaawo era nebaza nnyo n'abatugoberera mwenna abatuwagira abamu n'abatuvuma kubanga waliyo abatuvuma senga naffe tujja ku mikutu gino nga tuvuma buvumi bantu tekiba kirungi naye kuno omukutu tuba tuwanyisiganya birowoozo olumu nnyinza obuta reasoninga nga gwe bwandi reasoninze tekitegeeza nti obwo bunafu naye nange mbeera ku ludda luli naye ate era nga ffe tutambula tuwa enjuyi zonna ne tuweeyinga oludda luno ne luli kale mwenna gye muli naddala kati nga Nanduddu Janet kwebaza otugoberera Liz Nattu naawe nkwebaza nnyabo niyo omulala wano Sara Namutebi webale nnyo bali eddala message zo tuziraba madada naawe mwenna Judisi mukulu mwebale Laira Laira webale nnyo nkulaba ofollowinga ani ono omulala wano nnyo gwe tubeere nnyo naye Asiante wamma ndabako wano n'abalala bangi nnyo ogenda nga olaba mwebale nnyo kutugoberera. Okay. Tutandike ku nsonga ekyali mu ddiiro eya abantu of course obaka babulabya basinga bangi nnyo ku video yalema gye twakoze ey'amaka ey'obufumbo bantu bajagayidde ddala abasinga era bakkanyiza naawe era ekiro kati ekya Julia Ngume eyali mukyala w'omugenzi kati Martin Ngume okubeera nga naye sabbi gye tukubye emabega oba ennaku ze tukubye emabega yayanjudde ekifaananyi tutandikirawo bikke kakati bannayuganda naddala abantu abagoberera enkola ey'ennono n'obuwangwa tetufaayo buli waggwanga ki ne weegomba okutambulira mu buwangwa oba obw'abakukusabini oba abanyakitara abaganda abasoga tubasaba mugoberere ennono kati ekikolwa ekyo nja kigeraageranya nti kyabaddenga ekifundikwa mu kwanjula wano mu Buganda n'abateekateeka okukikola ekikolwa bwekityo kikyamu abantu batandise okuleeta omuze ogwo naye kikyamu nnyo kikyamu kitya bikke olw'ensonga ffe wano tugamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa omwami oli mulamu bw'abanga yagenda ku mirimu ekiseera kijja kutuuka adde abantu bapakuka ki abakyala mupakuka ki kiki ennyo ekyo ekibagoba omuntu okutuuka okuleeta ekifaananyi n'otuula wano obanga nkugeraageranya ku muntu baawo nga yafa naye nga we yafiira nga yali akusuubiza okwanjula noyagala okutuukiriza ekiroto kyani ky'omufu omwami taliiwo naye ate ono mulamu tumanye ajja kudda essaawa yonna ajja kufuna vacation bw'abanga ali mu Budaaki bw'abanga ali mu nsi ez'Abuwalabu bakola omwaka gumu abakola nnyo bakola emyaka 2 akomewo mukole omukolo ogwo ebisigadde bigende mu maaso naye opakuka ky'okutuuka okuleeta ekifaananyi nga n'omuntu taliiwo bw'anadda nga yayogera birala singa dda ng'ayogera birala singa wakati awo wabeerawo ekibeerawo ne batugenda mu misango ng'abaddewo oba okuwoza omusango ogwo teri yayinza kuwoza bakusinga okutekwabadde kwanjula tekwabadde kwanjula yenne yabikoze alowooza yakoze okwanjula naali ateeka ekintu ekyo kikyamu nnyo okuddira ekifaananyi n'otuula nakyo n'ogamba tabaddeewo naye ekifaananyi kino kyenyanjudde omwami abatazze era ogwo omukolo guba tegubaddeewo
mu mateeka bagende baddeyo nnyo basoma amateeka ag'ennono ne gano ag'ensi tekiriiyo singa kituuka ekiseera omwami oli n'agamba takumanyi nogamba onagamba mbu waliwo ekifaananyi kyayogera anti ekifaananyi onasobola okugamba nti ekifaananyi kibeeko obujulizi bwe kiwa abantu tuve mu kajanja nze nja kayita kajanja kajanja n'abakyala kati wekituuse nze bwendabye emikolo gino njetegereza nnyo abakyala abasinga fe tugamba nti bagenda kwanjula mwami naye nze ndabanga abakyala abamu beyanjula bokka ennaku zino beyanjula bokka oli yekolera omukolo oba naye bwekiba kita kweteeba yazannya ye golokipa yatega buli kimu yakola ki yakirimu opa ku kaki oli atali mufu singa wakati awo adda n'omuzungu onaakola ki singa gwe wakati awo ofunawo ekijjawo nga mudda misango bamunagana misango leeta kifaananyi kye kinaayogera abana abantu tulina okuba nga tukola ebintu ebyekikulu aye tulina okukola emikolo gino nga turespektinga nga tuwa ekitiibwa ennono z'obuwangwa wano mu Buganda ekyo kikyamu nnyo nnyo omukyalo yonyeza musonyi obusonyi nesikitwala nga kikulu ekyokusooka kya byonna namunaye muwala muto tuye angume si yasoose simanyi ggwanga lye bulungi kubanga angume ayinza okubanga naye wano mu Buganda tetwanjuza kifaananyi lubaale w'omulamu tasamirirwa so oyinza okumusonyiwa ensonga nti ayinza okuba ebya culture wise ebyobuganda tabimanyi ayinza okuba ewaabe bakikola lwakuba ye omwami oba omusajja ye muganda sekajjugo naye abaami mwenna abali eyo abakyala mwenna abali eyo olaba waasiwaasi ali mu kintu ekyo mugoba kiki kyemuliko ekyo kyemudduka ennyo n'omutume ataliwo oyanjuse ekifaananyi bonaaba kati ekigenda mu maaso kigenda okuddirira okimanyi abajja kuleeta Sezaala ayimirirewo kyekigenda okuddirira nti Sezaala nti gwe wazaala oli ti ye oyimirawo mu kifaananyi kya mutabani wo osange nga mukamwana akutta Sezaala mu kiseke bali awo bakumba kyekigenda okuddirira ate ne bana abakulu newesanga nti n'abakulu b'ebika ab'ennono tebanuŋŋamizza bulungi nze nyina bintu byendaba kati ebitambula mu ggwanga muno okwanjula ne kubako abantu 3 okwanjula kwalisekwalize kubaako bantu batono tebasuka na 20 ndoza tugende ne mu kinyusa ekyo mwambike okwanjula okutuufu kwe kuliwa okwanjula okutuufu ogw'omukolo guli supposed kubaako bantu ba mu nnyumba ab'omu nju n'ennaku zino owange oba lwakuba nti abantu bafuuse abayaaye kati ng'omuntu aba ayagala abajulizi bangi babeerewo naye gwe omukolo guteekwa kuba nga guliko abantu ab'omu nnyumba gubeera omukolo ogw'abantu abakwatako ennyo lwaki osomba ebyalo n'ebyalo embaga gyeri bwe bayakubaayo naye kati olaba abantu ebintu bavudde ku mulamwa ate n'abakulu mu bika abakulu mu mituba abakulu mu nnyiriri abakulu kwegamba bonna besuuliddeyo gwa naggamba nsaba nnyo Katikkiro ayingire mu kintu kino ekyabogezi b'oku mikolo omwogezi w'oku mikolo ogenda kwogerera kyekifaananyi kati mugenda okutandika okwonoona okuleeta emize ebiyisayisa okuva mu buwanga obulala obw'abazungu mu bituleetere wano ekinaavaamu kati kijja bino nga biwedde ogenda kulaba omusajja ayanjula musajja munne babitu ebitandiikiriza batutandikidde mu bifaananyi nti oba ekifaananyi kisoboka n'omusajja asobola nedda kati manyi yagenda naye naleka embwaye kati embwaye kebeerewo erepresentinga eki omwami ebintu bingi nnyo ebizze bibaawo naye ng'ate abakulu b'ebika obuwanga bwaffe busasika nolaba omusajja ow'ekitiibwa ennyo omusajja w'obuvunaanyizibwa bw'alaama n'alamira omwana omuwala omusikira ebintu bingi nnyo bibeerawo naye abakulu b'ekika ne basirika obuganda de tebufaayo bulinda bikimu gundi ayogedde kino gundi naye ebitukwatako byebyo omwana omuwala tasika afuna obuvunaanyizibwa obulala oyinza n'omuwa obuvunaanyizibwa bw'ebintu byo byonna naye wali ku ntebe tasikira musaayi kuba ne batugenda mu bayibuli era okiraba ndi mu olunyiriri lwa Yakobo olunyiriri lwa Isaaka olunyiriri lwa Dawudi banoonya ekyo naye bw'oteekawo omwana omuwala akyuka asobola okugenda mu b'emmamba
asobola okugenda mu balugwala asobola okugenda mu bazungu okitegeera naye omwana omulenzi akwata ki nga bole ebintu bijja bikyukakyuka ennono zikyuse naye ng'ate abakulu awo emmengo bekikwatako basirise kati wano bandibadde bavuddeyo dde ekyo kiriyo waliwo omukungu ennaku ezo eziise ndabye n'abantu abalaga kati waliwo n'olumbero tubaddeko olunaku olwo twabaddeko olunaku olwa wiiki eri eyaggwa era omwami n'asikisa omwana omuwala kati bigenze tujja kutuuka ekiseera okukiyimiriza kati kisoboka bwebintu ebitandikiriza okitegeera kuba biri common ate nga n'abakulu ne batavaayo ffe tuli baganda tweyisa bwe tuti tuli banankani tweyisa bwe tuti abantu batambuleko okusobola okukuuma ennono zaabwe bw'otuuka mwankolaawo omukazi tafumba mmere nga tekuli kalo tolina restaurant yonza genda mu mwankole nga tekuli kalo kirina kyekitegeeza mu nnono yaabwe kirina kyekitegeeza kizibu nnyo omwana omunyankole okudda ewaka ne boogera oluzungu naffe wano tulwegaana notuuka nolaba amaka taata ye Mutebi maama ye Nabukenya naye nga oluzungu lwafuuka oluzungu abaana bano baddamu mwankole boogera lunyankole abaana badde mu Arua boogera lulugwala babagenda mu Teso boogera luteeso naye ffe wano ebintu ebyo tuze tukoppakoppa ebyekisiru n'oteekawo ekifaananyi nti ye mwami wange kitegeeza ki abantu bapakuka abantu ba ssente oba abantu bakiki bannange ebyo byebikolwa ebikyamu nnyo era ogwo omukolo tegwabaddewo teguliiwo ekintu kino kiraga kimwami Bikke mu buwangwa bwa Buganda kiraga ki ekyokwanja kuba si yasoose tumanyi ne baserebu abalala abazze bakikola era newatabaawo kikolebwa as far as obuwangwa bwe buli concerned kiraga ki like image ennene ekisooka kya byonna kiraga nti ebyobuwangwa byaffe nga mu Buganda wano bisasise era obirabye kati ku mukolo gw'okwanjula Nyazaala avayo n'azina n'omukono avayo n'azina ne Sezaala n'azina ne Senga n'azina ne bakutomeregana n'okutomeregana okiraba ekama ebintu naye nga birimu abantu ate abakulu ekyo emikolo gibeerako abantu abakulu abameze n'envi naye nga engalabi emitwe emifu tebasobola kulungamya baana ffe tulaba abantu abava mu America najja wano n'akola omukolo gwe azze kwanjula n'amala okwanjula n'addayo n'amala emyaka 6 mukazi we yamwanjula bwe batyo naye ekintu kyekifaananyi wabeerawo amakulu amakusike either wabeerawo ayagala okubba munne oba ekintu ekyo kiba kyakiwaani naye ogwo omukolo guba gutegeeza tebibaddeewo ebyekika okugamba ebyobuwangwa tiwabawo respect oli wadda neyeegaana kimakikola nga siriiwo nti ekifaananyi kyo kiikino ekifaananyi yenze kubanga waliwo ebisayiningibwa nti ani yasayininga anti taatawo yasayininga ku lulwo olaba obuwangwa gye bulaga Sezaala bwagenda okutomeragana ne mukamwana kakati abakulu bekikwatako balina okuba nga bakoze eki nga bavuddeyo mu nsonga zino obeki obenda mu scenario eno abantu omuntu yandigwanidde akola eki omukyala waali e Buganda oli ali ku mawanga omuntu essaawa eno yandigwanidde akola eki ekituufu abakyala mulekerawo akajanja mwe musingidde ddala abasajja batunze amamotoka batunze amataka mulina akajanja nemumala omwaka gumu kubanga obadde yagala kwejjako kikwa ebintu byonna mu bitunze ate nemwawukana kati ekintu sikiteeketeeke bulungi ogwo omukulu tegwabadde muteeketeeke naye nga akakajanja konna nze nkalaba waliwo omuntu ku njuyi zombi either omusajja oba omukazi nga alina pressure gyataddewo ku kintu ekyo era bino agenda okuggwa nga kuliko omu ayagala okubba munne olumu emikolo gijja nga mulimu n'ababbi kuliko omu ayagala okubba munne oba kuliko omu olaba nga aliwo waasiwaasi ti omuntu ono bw'agenda eyo ayinza okwekyusa okitegeera kamuteekako embago kankole kino ndowooza alowooze tajja kukola ki naye abantu mubeere bakakkamu n'omukazi ow'empeta anoba n'omukazi omwanjule ayenda n'omusajja omwanjule ayenda asobola okukulekawo kuba bitulebe kati naku zino mubiraba
abempeta ddala nga balekawo bannaabo mitima gyammwe mujje mulina okukakka ne ekyo ekikolwa kyabadde kikyamu kirina ekintu kyekiraga ekitali kituufu era muddawo mujja kukiraba sipiidi yaki ng'oli ajja kudda omuntu akwagala nga Katonda yamutonda nga wuwo ne bwagenda emyaka 5 ogwatano mu ogumu aba wuwo naye ne bw'omufuna n'omusibira mu nnyumba nga si wuwo n'omukumi emyaka 5 ogwatano mu ogumu aba agenzi. Twogere ku nsonga ya okubeera okusigala ku nsonga eyo yennyini. Ensonga eno lwaki olowooza kwegedde nnyo ku ky'abakyala okupakuka olowooza lwaki abakyala ensangi zino bapakuka nnyo ate ne baagala nnyo obufumbo olowooza ensonga eyo evudde ku kimukulu Bike? Kakati ekisooka kya byonna naffe abasajja ffennyini nja kukireeta bulungi nti tuleetedde bakyala baffe oba embeera ereetedde bannyinaffe okufuna waasiwaasi kubanga tetuli beesimbu tetukuuma bigambo byaffe n'obwenzi tuyitiriza nnyo obwenzi ng'olwaleero ojja kuba oteeseteese ono ate enkya abamu bazimbye n'ennyumba bali mu muzigo bazimba nnyumba omukyala agenda okuwulira nti ate yagiyingidde muki mulala batutteyo mulala tubirabye olw'omukwano gwange omu yali akola mu bbanka awo bonna bakola mu bbanka n'agenda okuzaala erubaga aba ali mu kuzaala omwami n'asengula ebintu n'abitwala agenda okuva bwati okujja nti ate ennyumba bagiyingidde gweddayo ewamu n'omukyala n'atamula nadda gye bamuzaala kati embeera ey'abasajja abatali beesimbu ereetedde abakyala okupakulukana ereetedde abakyala okutwegamba okusalawo obubi okukakkana nga batuuse mu mikolo bwe gityo okukakkana nga bakoze ebintu ebitagenda kuwangaala ebyemyezi obwezi ebyennaku obunaku naye nga abasajja emirundi egisinga ffe tukireetedde abakyala ba bw'otunuulira ennyo omwami ono Ssekajugo Sam emyezi ena emabega azze apositinga ng'omukolo bw'anajja okujja bwajja okubeerawo nga ennaku z'omwezi 3 ogw'Okumu n'alanga n'akasiki agenda kutuuka ajja kujja kakati ku lunaku olusembayo can you imagine 59th minute 11th hour n'agamba mutakyazze ne batuuka okunoonya omugole omusajja mu kidaala senga najjayo kifaananyi for confirmation abantu abataka bonna nga batudde mu kidaala nakuba essimu nagiteeka ku lawudi video call mbu mbaagala nnyo biki ebyo ono omusajja era ebintu ebyo tebibeerawo tukolako ko kalisaaki akatono tugenze omunoonyerezaako ng'ate ayina amaka eri gyali eri ali mu bufumbo eri ayina eddya katasobola eri ali mu bufumbo era mwannyinaze ye Julia Ngume nze sigaana kirowoozo kyo naye ekirowoozo kyekyo nkusaba yimirira nga amagulu gali abiri eno n'eno oli muwala muto omuwala omubalagavu wane Uganda waliwo abasajja abatali bayaaye naye nze ndabamu ng'omuntu ono atali siriyasi tosobola kulimba abantu nja kujja omwezi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ku ssaawa envannyuma n'ogamba tozze omwana w'abanno batombazeemu magezi waakiri obirekerayo ddala ekintu ky'okwanjula mwenna abatulaba omwami n'omukyala bayina okubeerawo muleme koppa byalumbe nti omusika abadde musibe omusika tasobodde kujja ne bateekawo ekifundikwa no kino kintu kya bulamu buno bulamu akati mumuddamu kulimbalimba abantu bwe mutyo tunulya posts z'oyo omwami abatulaba azze agamba nja kujja napositinga n'akasiki alaga nti agenda kujja ate nti ate baŋŋaanye ku mulimu baŋŋaanye bali bazungu gy'oli
abazungu bo bosabye n'obabulya n'ensonga lwaki ogenda emyezi gino 3 oba bakukkiriza dda oba wakola dda enteekateeka ebyo bikola wano Uganda nti sisobodde enkuba etonye nti omwala gw'egindi ne gugwamu tetusobodde kusala kuba ekyo kisoboka naye abazungu ebintu byabwe ebeera bwezintaanya kati ekyokugenda ng'olima abasajja kati bwebituke mudda nti abasajja mubayaayeyaye mukikoleko lisaaki nammwe ono omwami eri gyali ayina eddiya ali mu ddiya omukyala eri alakataddeko obukwakkulizo kati ono mwannyinaze bambi ne beeteekateeka ne bakola buli kimu banno bataddemu ssente kyobula nga nkugambye nti ebintu bino ebimu abasajja ffe tuletera abakyala bano ensobi ffe tubaleetera okukola ensobi ate ne tubeetikka ku mirundi egisinga kati owakoze bwotyo otambudde bwotyo wadde mwannyinaze ekintu ekyo kyabaddewo nze ntegeeza eggwanga kikyamu era mwannyinaze waali nze mmanyi oyo tawulira bulungi si musanyufu si mumativu kubanga omuko teyazze omuko yamuyiye ekyo kiri nti omuko yakuyiye teyazze kati yimirira ku magulu abiri nze nja kugamba ddayo mu nnyanja ebyennyanja mwe biri bingi ddayo n'omulala waliwo n'abavubuka oyo muwala muto olaba anyiririra mu kamera muwala muyitirivu nnyo alina waayita abasajja batamugoberera alina waayita emmotoka nezitamusibirako ddayo onoonye omusajja wano we bali abasajja abasobola okukola Ssekajugo ekyamulemye okukola bw'artist yandisirise yandirinze kikulu kulinda abantu abakaka essaawa nze mbabuulira abantu mwenna abali eyo nga mukaka essaawa omuntu annaba kutuuka kufa gwe nomukuba akakumbi ku mutwe ojja kusibira luzira kabe kasinge nawe ojja kufa omwana tannaba kutuuka kuzaalwa ate gwe oyagala azaalwe omwana oyo agenda kufa buli kintu kirina obudde bwakyo temuppa kukka mulinde essaawa entuufu naye nga ekiri emabega w'oyo omwami eri omukyala yamuganye babalimba si byamulima eri ali mu ddya bano abakyala bazibu nnyo sibwa abakyala baffe bazibu nnyo omukyala asobola okugamba n'olwaliro ligendo lizayininge n'olizayininga omukyala asobola okugamba nti kino kiribe kiti era gano amaka agasinga golaba muno mu nsi gafugibwa bakyala balina sseyo amaanyi nnyo kati ono mwannyinaze alina kuguma bugumi kwaye ebintu ebimu byemukola tebiddikamu tajja kuddamu nti kwanjula ate n'ekintu kyewakoze kifu lwaki tolinda essaawa entuufu n'okola ekintu ekiki ekituufu mukulu Bike oyo yalinga bawasitraka mukulu Bike kansooke nsome ebigambo bino abantu basooke babitege mpe comment yo ku kintu kino post eno yakoleddwa Kakensa Ndugwa Kakensa wa Kakensa Media kantandikire we yasomedde I have seen many different statements about some Ssekajugo's introduction by Judy Semugga Angume which ended in a presentation of a portrait because he could not appear in person. Wano kanzire mu Luganda okutangaza ensonga eno kubanga saagala bakyeruppe bagitegeere. Amazima gali nti Ssekajugo waali e Uganda awo naye ekyempapula ze Budaaki bikyalimu okwetooloola so waali e Uganda nga omuntu eyaweebwa obuddamu takkirizibwa kudda Uganda naye yakizudde nti bannamawulire bangi abeeyiye ku mukolo guno nga mu buli ngeri okwekubya ekifaananyi ng'ali Uganda kuba kumira nsanafu. Abadaaki bayinza okusazaamu empapula ze. Wabaddewo akafubo k'amaanyi okulemesa bannamawulire okuba ku mukolo guno. Abategesi baalemesebwa awo omugole Ssekajugo kwe kusalawo aweereze ekifaananyi okwewala ebizibu ebiyinza okumutuukako ng'akomyewo e Bulaaya. Eno y'ensonga lwaki embaga ya Julie ne Sam egenda kubeera Nairobi wiiki ejja. N'olwekyo ababadde temwategedde ensonga eno awo mukitegedde. Julie tannadiba era ne Sam nti tannamuyiwa
ebintu wadde byazzeemu ako naye program zikyagenda mu maaso nga bwe zabadde zitegekeddwa obiwulidde bulungi nnyo omusajja omanyi wane eggwanga Uganda abantu batandise nnyo okufuula bannaabwe nti tebategeera abantu batwala nnyo bannayuganda okuba tuli awo basiru tuli bimpemempeme tetutegeera tuli awo omuntu n'akola ekintu nga amulabira ddala kyakoze kya busiru naye n'asigala mu busiru nammwe n'abafuula abasiru kakati nze mbadde nsaba abatulaba bannange muleme kufuuka bakunami nti omukunami takunama gumu bwomugamba nti okunami nti ate wayongera gaziwa bugazi mukkirize ensobi ezaakolebwa oyo omwami tannaba kulinnyako mu ggwanga ne wano taliiwo ayina obuvunaanyizibwa bwaliko eri yewe ekitiibwa bw'anawewa ekitiibwa ajja kusobola okuweebwa ekitiibwa abantu abalala kyovudde olaba nti n'ekitiibwa ekisooka ekya mukazi we yalemye okuwa mukazi we ekitiibwa kati abadde apositinga ebintu ebyo abazungu tebabibadde tebabiraba byateeka ku social media abazungu tebakyanti agenda kujja batebakiraba ekigenda mu maaso mpapula ki mukuluse kajugu nkakasa ate kubanga aluddeyo nnyo ebweru amazeyo n'emyaka egiwera 10 ne 15 bantu ameka abagenze bwe batyo nga kati batereza ddayo empapula zaabwe basobola okudda n'okuddayo wano yabadde tajja wano abadde tajja ku nsonga endala kati baleme kutubeezaawo nga batukuumira mu kintu ekyobutategeera bannange tutegeera mwakoze ensobi muleme kugenda nga musaasaanya obuuko obwo waliwo message eriwo okutta enkola y'ebyobuwangwa naddala ebyanayana ebyo ebiva mu nsisi ezitategerekeka waliwo enkola ey'okutta obuwangwa bwaffe kiri nti mwenna abali eyo toteeka kifaananyi nti ye muntu gw'ogenda okwanjula olw'ensonga bino ebintu gye bitandikira mu ssanyu biggwera mu mateeka oneekwata ku kifaananyi era nsaba babadde ku mukolo gwabagaba certificate temugaba certificate temugeza nemugaba certificate bano abantu bakola ku mpisa mu buwanga tulina minisita Mulambe Mmengo musirise muli bubezi ku bibbiya na buno obunyama musirise bannaddiini musirise muli kwokwera ku bintu ebiri awo ebitabakwatako awo abo eby'obuwanga mwandibadde mwavuddeyo dda ekyo kikyamu nnyo ofisi wate muzisobola muziveemu bateekemu abantu abakola ki abantu mbona certificate tebakolifayinga oli omwami yayiye munne myezi 3 nze mbadde mufollowinga nnyo ku Facebook abadde apositinga nja kujja bitambula bwe biti mwanyi naffe n'omukuba ekisiraani ekyo n'otojja wafa oli mufu nti bataddewo ekifundu kwa kifaananyi muleme tufuula bawumpa tuntu tulinamu ku bwongo ogwo omukolo tegwabaddewo gwabaddemu obuyaaye oba gulimu ekigendererwa ekira waliwo ayagala okubba munne oba waliwo ayagala okuzannyira ku munne n'olwekyo batereze ensonga zaabwe ekyogamba nti embaga yaabwe egenda beera Nairobi wiiki ejja ku bye tusomye era by'owulidde era n'ebyowasomyeko ate kiba kiraga kifaananyi kye Uganda takkiriza kubeera kukwanjula ate embaga ebeere Nairobi ate tayagala bamulabe kati tukiraba nti Nairobi Africa Nairobi almost Uganda kakati mpozi okujjako nga ina emisango wano nti natidde abanga okujja Uganda awo baagala okunkwata navaawo nzibye ayina ziwanted ze wano zazannya embaga ejja kubeerayo naye era kulaba tuvudde mukiri mutuzannyidde ku bwongo ate mutwongerayo nti n'embaga era notugende ku mbaga mutuzannyire ku bwongo mala tukola bino bya straka mukazi wattu nayetegeka biki nayambala kakondo natuuka nti ate omwami bwate biki emikolo egimu bannayuganda naddala abaganda nga batazannyira mu buwangwa bwaffe muveeyo kibooko ekaabire kukwanjula ku abantu n'empombo muzikubemu ebitula esupu ayiike obuwangwa ogwo omukolo gubeerawo lumu abantu mumale okweteekateeka temuyingira mu kintu nga temuyina ssente temuyingira mu kintu nga temuli bamalirivu temuyingira mu kintu nga temubeerewo kubanga ogwo omukolo teguddikamu tebagudde embaga tebagiddamu okwanjula tebakuddamu kiringa kufa bw'ofa oba ofudde toddamu kufa tati yafa ati naafa ogwokubiri naafa ogwokusatu no
katujja kulaba abantu nga batandise bwebityo tuvuga nti kati ennaku zino ebintu byewunyisa bingi nnyo mu nsi ebifaanagana bwebityo omuwola naleeta abasajja bataano ewaka naleeta ono wiiki ewedde wiiki endala naleeta omulala abazadde nga bafaabira bufaabizi balya teriyo na muntu mukika asobola ddala munnange ti tulina erinnya abantu bonna bayaayi n'olwekyo tebatukuumira mu busiru tetuli basiru.